tukoledde story eno nga poliisi etandise omuyiggo gw'omusirikale akuuma amakomera avudde mu mbeera oluvannyuma lw'okusobagana ye ne bakama be bw'atyo n'agenda n'abasindogomera amasasi okukakana omulambo twakalabako gumu then oluvannyuma annange aliwo ebintu ebimu omuntu akedde ku makya n'ategeeza abeewuwe nti ngenze kukola n'abeewuwe n'abalekerawo bannange ejja kukomawo kumbe tagenda kubeera ng'akomawo. Omusirikale ono kigambibwa mbu oluyombo luvudde ku ssimu, simanyi babadde bayombera ku ssimu, babadde bamugaana ssimu, kyonna kye kiri nti oluyombo lutandikidde ku ssimu. Wamaliriza bw'ati ko ye temundabanga, n'agenda n'akookinga emmundu okukakana ng'abatulisizza amasasi ne bafiirawo. Wamaze okubeera nga abatulisa amasasi, kigambibwa mbu adduse Zambiro n'atuuka ku ssomero abaana be gye basomera tabajjeeyo nti agenda adduke nabo, kyayaka nga bajja mulabisa, bajja mukeereya, bajja mukooya. Ye kyakoze agambye abasomesa, bannange munkumira abaana bange. Abasomesa ne beebuuza, ye bulijjo nira abaana tubakuuma, bulijjo abaana tubakuuma, taata gundi olwaki ate leero zo tugambe nti abaana tubakuuma. Wamaze obbagamba bannange munkumira abaana bange, ye n'ayitamu paka kati tebamanyi wa gy'addukidde, tebamanyi wa gy'ali. Saawa zino naawe awuliriza story, omusajja oyo gw'otunuulidde akuli mu maaso gw'oyiseeko kwegamba tomanya yandiba oyo omusirikale, obeera weegendereza bulungi nnyo ng'ava kutta bantu. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutansozi akusabye okkalire kubanga Zebbulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye. Omulongo Waswa ye mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mube butoola n'omu Luutansozi. Olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa Kyankooto.